wata ndi ku TV. Eh mwana soda mfunyigije. Zinina TV. Atate ye neiba kuzisa ko TV yabatu ulira bulizo. Yo muhulizi wa bacharo yukoja. Fe bajjaje fasinga mu bukuru mu kikachonna ali ne miaka 5. Boxi gita kawoya kawoya yajja wakati jeta bobogiraba oluhoza ki nolumbe chipo zuri nolukuta abantu kati na corona dunorundo ebola ebola nze namba ya fe ebola oli mwana wa mulodi bantebe bakasoza yongo misawaki mutegeka akatano nenga binyuma dada yeye note manoge yeye ningenda msaji aliye kuera ko kitundu bamita simwemba na nyongera ko gita ningenda na ngamba tibi okuyigiriza jito kuongera ko teka kulima msiri gwange ogwebikajjo yali no msiri gwebikajjo nanga tikakati omanyi tata wali udenko njagala maji endongo eno sijevuma na ye endongo yo ye nevuma kwa kuba natoro yo mulaba bitukuba njagala tizino mulina abanja abamu ninduru terere tere nako wandi wa mukisa biteno na ugiraba kitofu mfuna mu akasere ne sikanje nyomperera yo mwana ogu nkubi daba imbi banji nkubi yo mori ni nantume na mukubi kubi de nyimba za studio nkubi de walukaga mukubi de nyimba ndenda kuba sewo bako ogwero ndage chintu chimu bana bane mere dokwerera ah siri mu mativu ndi mu nyingo omukuru gobe ta azizazion yo mwana eh mumshia wichali wange nyuma ani asingo kuba jita mu Uganda kusinzira ku nze jita zino ziri mu ebiti azizi mukubi nyo murungi era wajita ye mukubi lake dubo omulaba muyimbi murungi nyo netu gamba ayimenga seba taki sobola akati kabuye semboga kabuye semboga omulaba tumuweyo oluyimba kati atupagala sebo kabuye semboga oyimba nyo oba madokisi bayimbi tumukenga kati wagala kati yimba munga seba taki sobola kakati aziza ate mwimba nkute jita ya jana nego mwego minagati vanaki omona ate ya jiga kabuye ono yakafe motoko Nse ndamule to kumuje waka. Kivije. xpotv to the world. Abalabi bafa abalunji oli ku xpotv online channel tuli kumutimbagano YouTube, Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram una wetuli. Amanja mbere omwana soda aba abera mabega wa kamera. Sebo. Obeta ndi ku TV. Abuze ntulo obugenyi. Nse banaka wenda manyitu tukuba mukumi kwanza chali wanga nkukubire mu bwati ndandike nti anti bweza wanta dida kutivwa nange TV chenga bali ta exposebo expo je bali kumama kali si nawe okuta abantu kano eh jita anji kuba na yeye mubanga ndi ku TV na abantu ji wanta de ku TV nego yak mbozo Omwana soda bampita omwana soda abe yale mabega naye mwana soda mfunyigije toyinza kunzi support TV nanga sitegede bade nokusuma makwati nechede chokola atona abachikola atenge si yagala kuulira ku bantu abasajja banagono ba munji mu chaliyo kuba Kadongokamu ye music agenda atuvaako yes era simaye wa mukoze ente kateka chi music yo mukomira ku mwana Kadongokamu nze chenali yogeddeko ya de mpazi okenji ku TV soko tubuli amanya ku gatuna agenda mwana bade njagala bwebanga TV vinga kitufu omanyi gwa manyo ku kubolwa ali kubanyi ebyabulijo byo ndi mu nedda tuli ku TV kale TV bwe mbanga tuli ku TV bane mbala musizanya abantu ba TV abatulaba baba tuulira kwanza ne ku TV baba tuulira yes to sobola laba bulabi natu eh na abatulaba baba tuulira kwanga luo eh kati ngale fenne yibanze ni na TV atate ye neiba kuzisa ko TV yaba tuulira bulizi eh mizindalo kale abatulaba na abatuulira Nzamanya gange bampise kojja mbalire. Niyo muzindalo guno nga gunjogeza bubuli. Kangwe kwatire abatulabo baba tulira nze bampise kojja mbalire. Nsajja wa mwe oba kojja mbalire. Kojja mbalire. Wava kucho kwetu maga. Akati na yo liba lwe nayimba baluita center. Eri bubuli ya bachara nga ba mukwano ndu amagezi nyo. Abayimbi bano bankaza konti Oyo muhulizi wa bachara yukoja. Jiteno muchikamu eri oba wayiganji. Jite eno banga mambo bakitafu baba jajjafu mbo edde yabinzo kuba baji kubanga na yengeri fege tuzali dwange chika bagenze bajjajjafu tusanze bafa kati okubanga afi bajjajjafu asinga mu bukuru mu chika chonna ali ne miaka 5 tetwafudde kweli abafudde golinga miaka nze mpeze zakati lire miaka 38 Jiteno gwojigira kuani yajikuyigiriza Jiteno bentu benjigiddeko bazze banjigiriza namba kono ngangenda kono Nenge yasokera dalala yali kawoya kawoya yajja wakata ata wafu yali ata wafu muto babu yo masakanga alina box jita yali bwete nenge yo ya HT bino ngata bino najja zine nzungu zinweze ha nga kati munange gwe yatuka wakawo kawoya ne tusanyuka nyo kwatu ali tujagala
Unangi na namba tata njigiriza nali muto miaka ndoza nali miaka anga kwa nali nisoma chimina cha kusa awo enyeni nindako oli mu primary osoma kwa jajari ni box board eh ojisa box board box gita box gita oje gombo kama njigiriza na mugamba konza na da bwe yakuba mbu hati yakuba olimba kwero tiruno kangu nyera nange we banjirizo omuntu ketandika soko katuwe mzoka duwe kakano kawaye mwe kaka nina kuwana kano bwe nenga ya bombo kuba ante jeta bobo jiraba oloza chi nange jiraba onenizo kama wao munange ni mgatata nasiba na ye eh nanga sina mazi sina chisina ninzu kama ngune mulire bidoma ya mazi eh ne kusomero sage nda munange ngatandika kunjigiriza jita jita natani kubuyigo ha ndoba kusibo nyo banange ninkaba nganda banze binne ni jita yanda natali ko kungubenga lozi nanto zirabe nkofu Nga imsaji omugaga kuchaloko ya soko kuleta kaba chi uli mwana wa mulodi ya soko kuleta waba imbi nga waibu wana wajao nga fetu wali chimira amadza wana abato nga baga lanyo nange nenda wajita kwa ganduji ye goma nchuka mara ni mselebi wali une gurupu zi kubanga nziju kira wajanga natula baba antebe baka soza yonga jia wakatuli bato fetu tula wano kumikeka mubikali nga mtu la mmikeka kumikeka wanabana haba soka mnange ni ngaba jiteno ya nyumila nyo kusizira kuenda babano ati matupenda banyumi sanga nyati baza nyange mizanyo abantu baida sivye binyo vyo kuhi imbango uli kiacha chane mugenda chacha chane mugenda vyo kola binja ato mle mbwa dotko yeyi mame vyo kukola chile mako nyumi sawashi mteke kaka tano na inga vinyuma dada yeyeya note manogi na yeyeya ole mela kujita kwa hivyo mnange jita njile mela kwa hivyo msaji yao na ngaba ningenda msaji ya liyo kwa kuchitundu wa mitasimuemba na nyongela kujita ningenda na ngaba okuyigiriza jito kuongera ko teka kulima musiri gwange ogwe bikajjo yali no musiri gwe bikajje koze sobola kutagulima lo tune muganda wange kabuye na yenda yakuba adali kwa yali asinga ko obukulu akuba adali bwagende iyo kuvuba kite ye tsetya kulisa nyi kubanga story mpanvu njja jinyume monange na nyongeramu nenziruka ati tata yali arunda maji yali arunda enkoko oyu nanyi chikali ati ngaruda wenkoko enzungwa Olo msaji ya liyali ila kuwa ndongo Nengati njegala kunjigiza sina sete ni mwana mu Nengati kakati wa manyi tata wa rude nkoko Njegala maji Nesigene wa tata sitani sate tata fetu wa rude nanga Wabba Aa lindako Aa tugamba damage anti tata mifuwe tu wa rude nanga tuwachi Damage Kakati mwache nakona anga Soko ulile kojja soko ulile Chino kakati betu wakona anga Mwananga wenakona nanga ngeda nzi ila maji ya tuwa nga damage, kati wangela damage uli ya saba maji kumi ngendo kutoka munga uliyo damage aga asatu wa avili nganzi ila ganonga nga kuwa potisengi nga gatika kati munga kumi kati munga mtule tato ewe mnangi nga natuwa ala iwe ndi unga nga kuwa potisengi shia nezira kuwa nga damage nga gawele kumi yori Nadu kagwe nga njasa maji njasa Ngolo gamba tata ndi njaga kuhiga la Aa nga hizo biko kuhirizo liyo msaji ya liye Yevu wira da Kati tu kati Mukamba lolo jamo ji Mukamba lolo miaka anzanti nzisiju kila miaka na inga chemanyi nadja Enongeno Ekutu sizako wa ugama nchini Enongeno chentu sizako Chimo Mpadeko kukwano
ekyo kikulu. Endongo eno sijevuma naye endongo yo ye nevuma. Endongo njikoze ebibi bingi. Nga endongo njikubye nentandiko yo yangamba endongo njiga. Nga bwe najiyigira nga mpaayo sente nti nzikyangayo ki kati ngenda ne njikubira abantu bwe ndibeero. Yo amate munda bye mva mu situdio mva kukubira bwerere. Okubira n'abayimbi. Nkubira abayimbi kati nkubidde banatola abo twakuba natola oyo mulaba. Tukuba njagala tuzina omulina abanja abamu ne nduulu tereretere nakuba ndi wa mukisa natola oyo naye ate natyala giteeyo gyowulire zonna era natola naye akiwako obujulizi naye namugamba awo ennaku ezo naye nga egita eno nayo namugamba natola tuli ku tivi ebino byogera ku tivi zebampita kojja kojja mbalire omanyize sirimba yo bannange senga nali mulokole mwali mufunye omulokole ow'amazima nekulisa pangane njogera mazima mune nimuga natola twali ekuzinga nimugati naye natola omanyi gita eno naawugiraba kitufu nfunamu akasene naye sikanji nnyo mpererayo omwana ogwo mumpe kasita omuntu tusa mu kyomusanvu ayaga nti anze kojja kojja gwe oli musajja ate nze naalisabye mpaabasajjaekyomulago wali okoleddeko nkubidde abayimbi bangi nkubidde oyo morini nantume namukubidde ennyimba ze mu situdiyo nkubidde walukaga mukubidde ennyimba nzenda kubasawo bakowogwero nalwali lwamanyi wafuna ku sente yampaayo ogumu ekitundu yampa omutwa sirimba yampa omutwalo ogumu nekitundu nansanga twali tutambulamu eyo nga tugenze ewaliyo ekikuba kita nayiro nanga ti gutofu kyewakoze gita gyewakubye eyanyumye nangongera omutwalo siri mumativu ndi munyiivu ate twakuba oluyimba olwo kyamazima gaali wegati tetwakuba oluyimba bakoo tetwakuba luyimba tetugenda kufuuka lwa nsonga yajja awo naga ti kojja kojja jankubiremu netukuba mukalizimu awe nayimba nakomawo awo netukuba mulizimu byakusaagirira oluyimba lwafuuka bufuusi ki mutwali tuzanyire era naye teyamanya naye bwe lwakwata waawo kyeyali mansi yasi mukyali wange nnyo era nsanga nanga nti bannanga ono yakuba kajjita kali kemuliramua titiitiri yansaaga ye mukyomubantu eyo nga nsanze oba tansanze takyogera naye lwangwako awamu gms recodis twalikula ne david naye afunyemu kubanga ezo nyimba ezimu ezimuwadde ndowooza okutuuka naye kale tekigaana nti masiyasi waba ndaba oba mpulira kuba oŋambye ndi ku tivi masiyasi sebo nze kojja kojja mbalire kyaliwo ndaga ekintu kimu baana bannemeredde okuweerera gyonyambayo omukisa gumu mpeerereyo omwana ogu ne bwomuntu zza mu pisebeni yako nze wamala kuba abaana mwana nze kimbonyabonyeza ennyo kudduka nagenda mu ndongo nesisoma kati n'abaana bange batandise olunyiriri kasabangaobasoka endongo eno njabawa naye njagala basomeko kubanze endongo njikuba naye waliwo baleeta abajamani babeyo mu amerika baki ngenda okutandika ange ebintu byabwe bagamba wegundizo biki kompyuta omukulu gwe baita azizazion mumusiyawo ekyali wange nnyo mwana ani asinga okuba gita mu uganda okusinzira nze nti kakati gita zino ziraba gita zino gita zino zirimu ebiti waliwo asinga okukuba nga asinga okukubalaga waliwo asinga okugita nga bwakwata kwafula ogundi akutta kati waliwo akuba nga bwakwata ku kiringala akuba kati nga bwakwata kati azizi mukubi nnyo mulungi era wagita ye mukubi azizi oyo azitatekiriyo anti gita kiringa era kuyimba tosobola kubanga gweoyimba sitayiro zonna ngaozimba kati tolaka edduba omulaba muyimbi mulungi nnyo naye tugambe ayimbe nga sebatakisobola laka edduba senga abawaali kati kabuye sembogga kabuye sembogga omulaba tumuweeyo oluyimba kati twagala sebo kabuye sembogga oyimba nnyo oba madokisi bayimbi tumugenge kati twagala kati yimbamu nga seba tasobola tosobola kuyimba bintu byonna zonna wabula okusinziira ku byakuba tumanya nti oyo mukubi muki ye azizi mukubi ye mulungi ne kadonkamu kubanga azizi oyo kyemmanyiko nti yasookera mu kadongokamu ate kati tinagenda naye gatta tukate ku bazayiri azizi wano mu uganda si mukubi mubi ayinza okuba nga tasubwa nnyo kifo kya abakuba abaganda abakuba gita azizi oyo ayinza okuba tawooka nnyo namba 3 awo bangi
banji mwebali amanyi kakati aziza ate mwemba nkutte gita ya jana negomba bwegombira gati banaki omuona ate yakiga di aga di twa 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 Kabuyo ne yakafe moto. Nje ndamule to kumujewa. Kabu bwana. Akukwateka to mujita era kadiko kadu. Kabuyo yanu twa mujewa kanze nalimu. Era kabuyo yo kumumanya obulungu. Mubuse ruwama ruwama ono gwabita kibaya swaba de manager wa Walukaga twa mujenga wali. Ne Johnny oyo Johnny mwanyina ba mama ligani omanyi mukaka sozi bwali na inga e manager nga kasozi ya fawo tetweta kana ogenda tu we namba bija kuja nokire ya fawo ya Kadongokamu Mama gawala kana munkola wetwe watudde ikazimbi osisira banange bonabona lwaki ntine buza balikite mbonyabo nyami waliwo ebintu ebinyike ebimpimpi byenjagala njatule nfune nekubanyamba kubanga bwe ntegereza okusirika bannange sikubanga nzikiriwe ekyokunyu ekisooka nkyokeza lukumugumu bakulu bange abo bapa mugiriŋŋanwa Katebe bali batte batuwabula nsonga zaffe mpozi n'okuwabula ekika Katebe ndijjukira emyaka kiba mitono okuba lya bakasuka obuvubuka ne njokuleka gulofe wetate nga yasema kula yafiira ku ggwanga Muyoga musabusa bwenkyo kyoba yaziikibwa eyandikira tamanya akyakufa kwera kye yandikiriza akawala kana yimba nange Isangwa jebuke Barakana unkora maembe getala Abana barongo nemisima Kawarakana munkora Tuli batutute Iwa oho imba nange Kawarakana munkora Imba nange Isangwa jebuke Kawarakana munkora maembe getala Banange nijaja yangwa Kawarakana munkora Awe chikanja kala muize chirango chahe Iranja kala tukunami Baba sikateo nja kala twema nyomundo Kupita la kusana kukiro kusanyo kutu Bana nge tulimato wanya Waliwe vintu vye chikabi njini Vito kukite sobe musiki baba lisigala Export TV to the world.